Waliwo ekigere, naye ekigere ekyo n'ente esobola okugenda mu. Buli omu akyalimu tribe ye, omanyi bagamba nti amadini gano ge tusinza si gaffe. Ne twerabira ezaffe. Bali baleeta amadini gaabwe nga ne bakatonda baabwe. Bawa nga bakuyigiriza eddiini bagamba nti tongatikangako katonda omulala. Kijja kunuma, kitegeeza bakatonda we bali abalala. Kakati katonda wa China naye abalala temungatanga katonda we Uganda. Okitegeera? Kati buli omu anoterera mu layini ye. Kubanga nze nnaala abantu abasinga obungi musaba temuddibwamu lwa nsonga nti layini mwe mutambulira sizamu. Era mwe mugezeeko kino oba nkibaweera bwereere mufune ennaku obeere ng'ofukamira osabako mu tribe yo nga buli kigambo ne bwoyita Katonda naye muyite mu tribe yo okumalanga wiiki 2-3 mu lulimi lwo lw'osinga okutegeera mu lulimi lwo lwatondebwamu olabe bw'otaddibwemu maama ya okusinga kale we nagira mu mpalabu oseeramu ebimu n'ebimu kati ssaawa zino fengeri gye tuli abaddugavu fe banunaku era ne bwoba nga tolina maanyi gaabwe naye oli mu layini yaabwe kati omulabe yenna nze nabagamba nti Katonda n'ensi yagibalansinga bulungi fe tulinga embuzi waliyo empologoma empologoma bali abazungu empologoma esaba okugoba embuzi embuzi esaba kudduka omuzungu bw'aleeta ebisiyaga tulina okusaba Katonda waffe okubidduka bw'aleeta bw'aba aleese okujja okubba ebyaffe okututeekamu sisitimu yaabwe tulina osaba okugidduka naye mwe mwaniriza naye era buli lunaku mbagamba nti nga bwe mumujaniriza era n'emmunyo bwe gijja mugume era musigale nabo so enjuba zino zigenda tuteekawo entiisa ennene ate era bwe zijja mujjukire nti ebintu ebimu emirimu egimu giyinza osanyalala kubanga nze nakolakawe mabega ne ngamba nti Museveni yandibadde akwata abantu bwe babeera nga katugeze abantu bonna abali mu butawuni tawuni obwo ovudde wano ofulumya Kampala osanga obusenta senta eyo nabandibadde bazimbawo ebibira kubanga omusana ogugenda okujja mu maaso eyo kati obuvubi obwo bwe twogeddeko buliko bwaliko busatu naye kati kwasigaddeko kati obuvubi tebusobola vaako wabula okujjako okugendamu ebituli kati ebyo ebituli singa bifuluma tabu ejja kuba tabu ate ekijja okugwawo mu nsi kijja kubanga tekirina nabwe kinyonyoka ensi bwoti bwegenda okwongera okukyuka n'olwekyo matayo ngoggyeko ngoggyeko ekyokusaba nga bwe watugamba matayo n'amaanyi go mungu gakyakuwadde otuwa ssuubi nti nga bw'oli mu kulwana ku kyekirwadde nekino osobola okuba ku kyolwanako kino eriyo ebintu ebimu nga bwe kibanga kigenda okufuluma nga nsobola lwakuba mbasyagala byogerera wano naye nga nsobola okibyemberako era bwe ngamba nti ngenze mu lisaaki zange ku weekend ku sande nti mba mpumuddemu byebyemberako bwe ngamba nti bwe ndaba omuntu yenna omwana ali mu China agenda fuuka obulabe mu Africa abo bwe mba sibalabye mbeera ku bintu ebimu eriyo ebintu ebyagala okufuluma mu mazzi nga bitonde naye nga tekirabibwangako nga temukirabanga nako nga tekirina na linnya nga mungu akyabikumidde wansi nga akyabikumidde eyo kati singa bifuluma byagala fuluma kati ekirepiseno ekintu kyekola mulina okubanga musaba nnyo era nze bwe ntunuulira abantu nga mwe mugezeeko okusabira mu tribe zammwe esaala ejja kuba nnene ddala kyakuba nene ddala bigambo bya matayo gwe ndi naye wano olunaku olwaleero okwongera okuba nga lwaki munywanyi wange tukubira tooki mu nsonga ezivaako mu nsi zeweetaaga okwongera okuba nga bw'oti omanya twagamba knowledge is power okumanya geemaanyi ebbanga ly'omala nga guuli awo olya buli lumondewo n'omanya nti ndiriddeko ekijjanjalo n'olowooza nti enso gimazeeyo olimba akale notambula nga n'okumanya abajjajjaffe baazigera agamba nti ekijjoma kinyaga bitono weewaawo bino matayo abitugamba tetubirinaako ffe abamu busobozi kubiziyiza
nebanga byomalanga oyina kyotegeddeko otandika okubanga bwotyo no mukwano gwange lwaki yobaako negosobola okweteekerateekera embeera atusobole okubanga tujjaŋŋanga matayo tukyali munisaaki wadde kubanga watubulidde ekyenjuba omukaaga era n'otugamba naziyo munaziraba mubeere nga mwerinda otubulidde obutonde obugenda okukyuka naye saba nkubuze kw'ebyo ebitonde biri mazzi mumazzi abamu kuffe tutyamugoonya gonya ebyo ebitonde negoonya ki ekisinga okuba ekyobulabe ebintu bino ebijja saawa ya leero omanyi ndina akantu kejagala okutangazaamu obaoliawo tujja kasharinga fena tulabe ebintu bino ebijja ekimu kijja kuba nga bworaba bibanga dragon naye ekimu singa kifulumayo kibamu nga bwemapeera nga kumi mapeera kizimbe biri eyo mumazzi ekitonde ekyo kinene bwe kitu kizito nnyo kinene n'okusinga kiki kyosuubira naye nga amayinja agali mu mayanja wansi ge gakola ng'empingo kati amayinja ago bwe ganafuwa ebintu ebyo biba bifuluma bulungi nga ne sawundi terina kyebikosaako kino kyembadde ngerageranya nti ebintu ebyo negoonya kimu kinaabasinga ekyokuli goonya awo batetere ebanga nsiri omanyi saawa zino oba nkinyonyole ntya eriyo ebintu ebiri ku nsi kuno nze nabadde ntunuulira nnyo buli kintu kyenkola ntunuulira nnyo omuzungu kati juzi nabaddeko eyo ku mazzi nga ntunuulira lihana entambula ze engeri gyagenda otambula kati nendaba ava mu babados eyo ne jamaica oba obuzingazinga obulyaomuyimbi kati omukya bwe natunuulidde obuzinga obwo okubaawo nafunyeemu fena tetumanyi abasinga babawo engero jamaica nga bwe zabeerawo biki naye abajjukira waliwo kafirimu kenalabye bakayita pirates of caribbean mwalaba akasajja akazanya kalina ebibirimbiri kalasita kemoranga kebayitanga oba bakayitanga batya akajaya akafirimu ako omukyalo oyo gwe bayita jack sparrow abantu abo firimu ezo mu kuzizanya mu mwaka gwa 1713 abafalansa nga basomba abaddu abangereza waliwo abakyala omukyala baali basatu baali babeera ku mayanja okwo era be baanunulanga abaddu abo mu biseera ebyo nga babatwala mu buzinga obwo naye nga bababanga ku bazungu abazungu bwe bajanga eyo muno mu africa nga bayo abantu kati bano ba pirates of caribbean aba ba jack sparrow bwe boogera jack sparrow yali mukazi kyovaolaba ne mukamuvi oli yazanyanga nga yeemolanga abakazi nga tategerekeka oba omuntu owaddala oba ebyafaayo ebyaddala omukyalo oyo beekolamu omulimu baategeranga abantu ku mayanja abazungu nga bababako abantu abo bebawambanga abangereza n'abafalansa nga babajjawo ne babatwala ku buzinga obwo saawa zino wewali zi babados ezirulihana mwava zi jamaica abaddugavu abali mu buzinga obuli eyo kati ekyo tebasobola kyogera omuzungu tebasobola gamba nti waaliwo omuddugavu yatubbangako abantu abo naye omukyalo ekyobulaba bwe bankazanyanga bagambanga nti bali baali babbi baku mazzi nga babuzaabuza wetegereze gundi zino zetubadde nga twogera juzi twakolakoawo interview netugamba nti ebyafaayo byaffe byonna batugamba nti bajjajja kiwanuka bayitiranga musoko bwetunuulira bufirimu bwaba avengers bw adventure bwonna omuzungu bwakola bateekawo ekintu ekiringa musoke nti omuntu avudde mu nsi endala n'akozesa light ye bajja wano ne babba engero ne bazitwala ne bazizanya mu firimu so lisaaki oyo engeri abazungu gye baze nga batubuzaabuza ebintu ebimu oba nga mbe twetaaga okutegeerera ku mu ntegeero y'ekika ekyawaggulu juzi bweba abazungu wano bwe bajja wano bwe bajja mu uganda okugamba nti baze kulambula ebyobulambuzi byetulina wano ebisinga biri footi twabadde masaka ne mbagamba nti efooti eyo ku mabereganyamu ebyo bwe mba mpasa omukyala we nina okulayirira si nze nzeka ekifo ekyo ekiri amabereganyamwiru kyekimu ku bitundu oba kino ekigambo ngenda kyogera kijawulika nga ekyobulalu naye nga kyaddala amabereganyamwiru efooti wegali yeringa senta y'ensi
amasekati gensi chovola bomuzungu bwe yajja naraba wali amabereganya mwiru te yatekawo iko te yajitwale kasese ne wane wamwe masaka wangu naye ekayabwe naye awali amabereganya mwiru mu myaka ejede myaka mitwaro nga mukaaga emabega wano waliwo bajaya anti bova buli kabaka yenali ali mu Africa ekifecho mwalina okuyimirira ng'alayira ne bwaba mukulembeze mwatekeddwa okuyimirira ng'alayira okuweereza abantu kubanga buli muzungu ava wano najja agenda 40 n'afukamira awo we basabire esaala zaabwe bano nsimanyi okoze bizinesi biganye biki abali eri mu bazungu bano banjagala era n'abamu abagenda ababeera mu zipolitics ezimu bajja wano ng'abantu aba bulijjo n'agenda n'atuuka wali n'afukamira awo n'asaba n'alyoka ayita mu kalulu era juzi ne Chris Brown bwe yazzeeko wano mubya ono mwana yani tengetenge Chris Brown lwe yajja era naye yagenda kumabereganya mwiro lwansaawo naye abantu abali wano ne boba mutoolo abasinga temumanyi amabereganya mwiro kyekitegeeza waliwo nga bwe butuwulira nti babuda triangle waliwo simanyi zi devils keto ziri mu America amazzi gava mu mayinja galiranyiganye simanyi waliwo eyo ebitundu ebirimu Australia ebyo ebyenjawulo nyamwiru yeringa kowa ey'ensi era waliwo ne season wetuka nga bwekwata ejjinja n'olikasukayo libura kati ate bw'oyimiriramu bwoti direction yaayo emabega kuba bw'oyimirira wano n'olayira then waliwo oba kiringa kiyiriro mwolina okuyimirira oba noonaaba amazzi ako kati mu kiyiriro ekyo waliwo obangambe nti bw'olinnya mu musenyi nga gukubiddwa enkuba n'oleka mu sitampu y'ekigere waliwo ekigere naye ekigere ekyo n'ente esobola okugenda mu kya muntu naye abaasembayo abaali wano bajayanti be baasemba okulinnya mu mirembe gy'aba Yesu bano be bayita basamusoni aba bajayanti abanene baasembayo okulinnyawo oyasemberayo ddala ekigere kye kyasigalawo wansawo ku nyamwiru naye sawo ya leero bw'ogenda 40 kino ekifo temukimanyi naye bw'ogenda 40 sawa ya leero abamerika be bakuumawo waliwo German Shepherd waliwo embwa amagye agaliwo ekifo ekyo kyeyinza okugamba nti abantu abakimanyiko batono naye njagala bajukiza nti ye senda ng'olowooza lwaki bagamba nti Uganda ye part of Africa mumulowooza bagamba mmwe tebagamba bannayuganda nti olw'okuba mukolagana n'omuzungu bamwaniriza omuzungu no ensonga eyaabwe endala era mmwe bwe mubanga waliwo awakana agendeyo alabo baanayingira ne bonaowaayo enguzi yakakadde tebagirira abakuumawo bamerika bajamani bakuuma ekifo kyabafirika ate bo we bajja bino bwe bagamba nti sima omuzungu era ne sente gavumenti zeekola mu by'obulambuzi bagamba ziva 40 baba tebagenze kulaba bisolo bagenda wali ne bafukamira bagenda wali ne bafukamira ndowooza ensonga mikwano gyange gumbira okubanga lwaki muzitegera bulungi ddala atusaba mukama katonda agongere okumanya n'okutegera ddala nnyo okukabaza mikwano gyaffe abantu b'e Buddu Masaka abettanidde ennyo kye bayita koba akoba abantu baffe bamuguze era mmwe abali e Uganda abali bitundu eby'enjawulo nkakasa bulungi nti mwayise mu lugwanyu bannamasaka babadde bagenda kubanga lwakiri koba abamumalawo naye nga akoba olujala mbategeeze mikwano gwange nti akyaliwo amateya abantu batubabuuliranga nti twalire mu koba oli gwe tusobola okuwa abaana kopo yajja era waliwo ne design endala zijja zayingiddedda mu Uganda naye ndowooza ku lwokuna olwokutaano ajja kuba ayingiddewo n'owasatu ole abadde aguze naye ajja kuba atuuse. Okay.